He was there to grace as one of the kings of rap in Uganda. Atenga especially ategese chebaise hip hop kunalubare, a show where he's going to celebrate hip hop music. So this boy comes in I think in the right neck of time. Alabye nti bulijjo abana wali abamuyigira kati agala kumusukkako. Yes. Tatiddemu. Era agambye nti amutidde n'omuta n'agamba yakuba freestyle naye alina wakoma bw'aba akuba freestyle tasussa ssaawa oba ssaawa 2 naye kati gw'omwana akubye 67 hours ali ku freestyle nti eno simanya ye kawunyemu giwunyemu owulire nti oba oba mwenge onywedde mungi manya aba traffic nawe zino ngale batalina kawunyemu sikyabiraba nedda nga abantu babagira kawunyemu kyo batugamba abantu tonywa club beer ate n'ovuga bajja kukwata oba gwotomere ofiirwa obulamu bwo katulabe Fefe Busi ate tumwebaza ne support gy'alaze oli omwana ono surely simumanyi naye mbadde eyo nga mulaba ku kitimba yeekaliisa ali mu kumenyera Uganda record ate nga mwana oba tuba twetaaga okwesupporting okitegera lwaki mba simusupporting ekintu kyakola si kya bulijjo nze ndi mukubi wa freestyle naye okuzikuba essaawa 8 muganda wange nga tomudde oyo omusajja oba omugirako enkofiira kyakabize eddimu nkwagaliza bisima kiganda kyange bw'owanika ffenna tuba tuwanise ne Uganda eba awanise mwana era kyekindeese leero obudde buno likodi eno mu Japani yagirina kitegeeza kisenga Zedmonko muna Uganda agiwangulira Uganda mama nyawo kati omujapani takyagirina gwe kyowomanya Zedmonko yagitutte dda kitegeeza Uganda yakabi nnyo mwana ne rap game ebe eyambukidde ddala zezo record zetwetaaga ate nga buli muna Uganda bw'abanga amenya record ffenna twetaaga ne tumubeererawo ne tumuzaamu amaanyi kuba kiwanikira ddala eggwanga lyaffe eri waggulu mwana big up Zedmonko ndowooza sijja kulimba abamu bayinza okuba tebannakitegeera kiriwo naye nga n'abakitegedde ne batasobola kujja Uganda yaffe omanye erimu nayo olubadi mayindi lutono lwomweru lisigenda kulimba naye tulina kwetunulamu munda nga ffe ne tweyagaliza ng'Abanigeria bwe bakola ne beewanika nga bwe bawanika mami oli eyali afumba okitegeera ne Zedmonko tumuteekeyo era nkowoola bafero artisti bange bonna abatannalinnyako wano omusajja abulayo ssaawa 2 zokka boyi abimbise Uganda yonna mujje tubeerewo Zedmonko ng'akimalayo boyi obuzibu obuli ku freestyle mbwoba olina okuba ng'oyiyizaawo mbuteebereza mbumbanju kyemba njogerako ssaawa zino mankimaze naye ng'ate nnyina ekirala kyenjiyizaawo mu bwonge ekigenda okujja si kintu kyangu but with passion and consistency osobola okuba ng'okikola era nga tuli batono abakikola big up Zedmonko kyakabi nnyo muganda wange haso zawedde abantu basuubire live bandi basuubire ki yamaani lihaso zo zawedde baganda bange lihaso zakutta omuliro nze ndi mwetegefu mbalinze ku mazzi ku jahazi pia munyonyo Fefe Busi wojjangu olabe nange ku kyotalabangako ate nga ne Guinness World Record nayo njagala wali ku Nalubaale inshallah boy Zedmonko gireete tujagala wali eri ku Nalubaale naye nga jangu olabe nange ku byesitakolangako ku jahazi pia wali emunyonyo ennaku z'omwezi 18 mwezi guno gwennyini sigadde nze Fefe Busi wo njagaliza kyali wange kasima akomyewo boy Saba, Tontomi, Yugi Africa, Mani, Kasimba by Lani, Abatu Kusimagira, Bagira Sokome Bake.